Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka epo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu nga tusenvula amakyusa ge tulimu ag'obwa Katonda waffe n'eri maama waffe Nattimba n'obwawamu mu butonzi bwonna nga tumaliriza cycle ey'emitwalo omusanvu n'ekitundu. Weewaawo nagutyo nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo we gutakkaanya na bigambo by'ogenda kubeera ng'owuliriza. Nkusaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo. Weewaawo ate we bikkaanya bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima ago agakutuddemu. Nga tetunnaba kutandika musomo, waliwo taata Tonda kye yatusomesezza kye tulina okubeera nga tumanya ku mutendera ogwokutaano. Ensonga lwaki batugamba nti tewaliiyo budde, nti tulina kutambulira mu budde obw'olwaleero. Ku mutendera ogwokutaano taata yatugambye nti kye twandigambye distance osobola okugifuula ekyo ky'obeera oyagadde. Bw'obeera oyagala okwanguwa, osobola okukozesa ebirowoozo n'okendeeza ku budde bwe wandituuseeko oba olugendo olubadde oluwanvu n'olukendeereza mu birowoozo, oba olumpi n'oyagala okubeera nga ng'olunyumirwa then n'oluwanvuya mu birowoozo newankubadde wabeera kumpi. So tombuuza ebyo byonna abanaatuuka ku mutendera ogwokutaano. Bino tubyogera tusobole okubeera nga tubimanya, kubanga mu butonzi ky'otamanyi era tobeera tosobola kukikola, naye w'okimanyaako kibeera kikuyamba nti bw'obeera otuuseeyo kikwanguyira okubeera nga okitesitingako ate n'olaba engeri wekikola. Weewaawo ebbaluwa y'olwaleero eva mu bajjajjaffe embwa sseŋŋendo ez'obwajjajja Ddungu. Egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abaagalwa abasoma n'abawuliriza. Tubaaniriza eri obubaka bwaffe nate olunaku olwaleero obuleeta essuubi n'okubazzaamu amaanyi mu kaseera kano ku ebyo ebisoomooza bye muyitamu enfofoolo. Tuyagala mumanye nti buli kimu kigenda bulungi nga bwe kyategekebwa, nga newankubadde muyinza okubeera nga temukiraba nga mmwe n'amaaso gammwe. Abantu abali ku Maama Nattimba be bokka abasobola okubeera nga batonda okuyaayaana ennyayaana y'enkyukakyuka era n'ennyayaana ey'okufuna entegeera ey'omutendera ogwa waggulu ng'awamu. Bangi ku mmwe mweyongera okubeera nga mutunuulira eri ffe abali ku myaliiriro egya waggulu okubeera nga tukola omulimu, era mu ngeri eno balinda nga basuubira era nga basaba mu ngeri eyo ey'amayengo amakadde ffe tujje tuggyewo ebyo bye basuubira ebiri mu bulamu bwabwe. Naye tuyagala tubategeeze abaagalwa etteeka ery'okwesalirawo, divine free will, etteeka ery'okwesalirawo teritukkiriza kukola kino. Eri abo abali ku sayidi yaffe, ffe tetusobola kukola mulimu gwammwe. Kye tusobola okukola kwe kubaluŋŋamya n'okubeera nga tubasongera ku ekyo kye tusuubira, naye era mmwe mulina okubeera nga mwesalirawo. Tubateerawo ebyokukola ebingi ne mulondawo. Amayengo ag'ekitangaala ag'omutendera ogwa waggulu kati agakka ku Maama Nattimba nago gayongera okubeera nga gabawa okuluŋŋamizibwa. Naye eri abo bokka abatambulira mu mayengo ago be basobola okubeera nga bakyusa entegeera ey'awamu ku Maama Nattimba. Yeno y'ensonga lwaki emyoyo mingi nnyo egy'emitendera egya waggulu gibbulukuse ku Maama Nattimba mu kaseera kano, era nga mingi gikyajja okutuusa olunaku olwaleero. Emyoyo mingi emipya gijja nga tegiyina kizikiza kyonna kyakuggyawo mu mwoyo gwagyo, naye kuyongera kitangaala eri enkyukakyuka n'amakyusa ag'Amama Nattimba agagenda mu maaso. Emirimu egirina okukolebwa girina kukolebwa eri abo abatudde ku Maama Nattimba mu ngeri y'amayengo okusobola okubeera nga bagattaganya obumu obw'abantu, naye si kuyawukana nabwo. Bingi ebigenda mu maaso era bingi ebigenda okubeera nga biyolesebwa, ebyo ebinaayamba omwana w'omuntu okusobola okubeera nga afuna entegeera ey'omwanguka ku ebyo ebibadde bigenda maaso ebyasa n'ebyasa by'emabega, era bangi basobole okubeera nga bazuukuka mu kisisimuko kye babaddemu eky'omutendera ogwokusatu. Obubaka bungi bujja kugaanibwa. Obubaka bungi bujja kugaanibwa, era bangi bajja kuguguba, era bangi bajja kuwakana ku lw'ensonga zaabwe, kubanga balina amaanyi, kubanga balina obugagga, era nga balaba byebyo ebibyeyimiridde mu bulamu bwabwe, era nga tebayagala wabeerewo kikyuka. Buli kimu ekigenda mu maaso mu kaseera kano kiri bumu ku makyusa ga Maama Nattimba. Enzikiriza n'ebyo byonna ebyakolebwa era ebyateekebwawo, ebyo ebyasimba emirandira mu bifo eby'enjawulo okumala emyaka n'emyaka, tebisobodde kuyamba. Mu ngeri eno biyina okubeera nga bisaanuuka ng'abantu beeyongera okubeera nga bazuukuka, kubanga enzikiriza ezo enkadde tezirina kye zitonze, naye okuggyako okulemezaawo n'okuyongeza ekizikiza ku mutendera guno. Nkusaba, tubasaba, temuva ku mulamwa, temuva ku mulamwa ku mazima ago ge muli, Nti muli ndabirwamu y'obutonzi era nga muli batonzi. Buli we mubeera nga munyweredde mu mazima gammwe amasukkulumu akaseera konna, mujja kusanga nti obubaka obusinga obungi n'amazima agatudde mu myoyo gajja kuyongera okubeera nga gabakkamu, era mufune okutegeera n'okumanya okw'omwanguka. Bangi bagenda basendebwasendebwa era okutereezebwa okubeera nga bafuna ssenga w'omutima gwabwe, okutegeera engeri w'aba alina okubeera nga abalungamyamu mu bulamu bwabwe, naddala abo abeenyigidde mu makyusa gano. Era n'abo abasazeewo okubeera nga mukola mu kimunyugunyu, era nammwe mukoze kyonna ekisoboka okubeera omumuli oguyakaayakana mu nzikiza eno, omumuli ogwo ogwetaagisibwa buli wantu wonna. Kubanga waliwo omu, era ng'obulamu bwonna buli munda, era nga oyo mwoyo mw'omu byonna mwe biva era gye biri, era bwe kityo bwe kyali era bwe kiriba, okuva munda ya buli mu kuyaayana kwa buli munnamunigina. Ekintu ekirina okubeera nga kifuga obulamu bwo kiri munda mu ggwe. Ky'olina okukola kubeera ng'ofuna obumu buno obw'okwemanya ggwe nga ggwe, era ne w'otuukirira mu bw'obwakatonda bwo. Kubanga omutendera ogwokusatu gutuddemu okwawukana n'obubiri obufuga ebintu. Mu ngeri eno, okuyaayaana okwo okw'omunda okubeera nga kutuukirira n'okubeera nga kutuukiridde mu mwana w'omuntu buli kiseera kubeera tekusobola kukula munda w'omwana w'omuntu ku lw'endowooza ye, okuyaayaana kwe kw'ebyo byonna ebibeera bimwetoolodde mu baagalwa, mu famire ze, famire ye eyo gy'asinziza, n'ebyo byonna ebikwatagana mu kkowe ebyo bimujja ku mulamwa okubeera ng'akka munda ye okusobola okubeera ng'azuula obwakatonda omutuddemu. Groups ez'abavubuka be twandiise nga gang n'abo bonna abazzi b'ebikolobero bakozesa amaanyi ge gamu gano ago ag'okwawukana oba agatuddemu obulimba. Era mu ngeri eno ne babeera nga bebbikidde mu ntegeera eno ey'okwawukana. Bangi ku mmwe muli mu kaseera ak'okweyozaayoza okweggyamu amayengo gano amakadde, endagaano, emikago, enzikiriziganya zonna n'enkowe bwe zityo bye mwakola mu bulamu bwammwe obw'emabega ne kaakati. Ebyo ebinaabayamba okusobola okubeera nga mukola obulamu obuggya mu kweyubula okuddako. Kubanga obulamu obw'awaka ng'amaka buzannye kinene nnyo mu bulamu bw'abantu abangi, era mu nsonga eno kyetaagisa kinene nnyo okusobola okubeera nga mweggyamu embeera zonna ezizze ziteekebwawo ku lw'amaka ag'emabega mu bulamu bwammwe bwonna bwe muzze mutambula okutuusa olunaku olwaleero. Osobola okubeera ng'osanga osobola okubeera nga osobola okubeera ng'osanga ng'olina ebirooto ku bantu abamu abo abatakyali mu bulamu bwo. Osobola okubeera ng'okyalina ebirooto era nga byeddiriŋŋana mu bulamu bwo eri abo abantu abakyali mu bulamu abatakyali mu bulamu bwo era nga tokyabasuubira kubeera nga babuddamu. Kisoboka okubeera eri abaagalwa abo ab'emabega era n'otandika okubeera nga ogamba nti nandikoze kino, lwaki saakola kino? Oba ne weebuuza nti lwaki nayingira mu bufumbo bwe buti oba mu nteekateeka ey'ekifumbo bw'eti? Lwaki nasanga omuntu bw'ati okubeera nga mwagala nnyo? Oba n'ogamba nti buli kiseera nsalawo bubi. Oba n'oweegamba nti mu abo bonna be nayagala tewaliiwo yali anjagala. Enzikiriza eno nnyingi nnyo mu bantu ab'omutendera ogwokusatu mu ndowooza yaabwe, era nga mwetaagisa okubeera nga mutuula ne mugifumiitiriza era ne mugitegeera. Mu ngeri eno ne musobola okubeera nga mugyejjamu, kubanga egenda kubeera nga ebakwatira mu kwawukana okuva eri mmwe kennyini n'okuva eri abalala. Mulina okutegeera ng'omwana w'omuntu munda era n'ow'abalala munda ye n'abalala abamwetoolodde tebalina busobozi kubeera kwagala, kubanga okwagala kuli munda era nga ye Katonda yekka. Katonda yekka y'asobola okuwa okwagala okwo kwe weetaaga. Omutukuvu, okwagala okutukuvu oba obwo obumu weebuli era nga bwetegefu okubeera nga bukweyoleka ggwe nga mu bwannamunigina. Naye kino kisoboka w'okkiriza okubeera nga obeera endabirwamu y'okwagala okwo. Era n'okkiriza n'otambulira mu ntegeera eyo, mu ngeri eno kujja kwewa. Okwagala kuno okwammwe okw'abaagalana nzikiriza bukiriza eyo entukuvu oba ey'obumu, eyo eviira ddala ku mwoyo gwammwe, naye nga ebeera eyagala kufuna na kuyita mu bulamu obutuukiridde. Okunoonya okwagala okwo eri omwana w'omuntu munda oba eri abalala ate kwe babeera batayina, kino kitudde nnyo ku mutendera ogwokusatu mu ndowooza y'abakatonda abagutuddemu. Enzikiriza zonna ze muyina eri okwagala mu mutendera ogwokusatu zibeera zigwa mu bubiri oba mu maanyi ag'okwawukana, era nga ze zizze zifuga sseŋŋendo na ttimba n'amazima gaazo gaayo mu ngeri yonna, era mu ngeri eno ne wabeerawo emisingi egitanywedde n'obumulumulu mu misingi egyateekebwa ku sseŋŋendo yonna. Engeri omuntu w'asobola okusisinkanamu omwagalwa kibeera nga engeri omuntu w'asobola okusisinkanamu omwagalwa atuukiridde kibeera kijja kuleeta, kibeera nga kuleeta kunoonyereza na kuyaayaana kufuna ssanyu eri firimu ebeera ekulagiddwa oba akatabo oba enzikiriza ezo ezibeera zikwetoolodde mu lugendo lwo lw'obeera otambula. Kino tekitegeeza nti tosobola kubeera ng'otambulira mu bulamu obw'essanyu ng'oli ku lugendo lwo olwa maama Nattimba mu bufumbo, kubanga y'engeri ey'obulamu obumu obutambulirwako bakatonda ababeera batudde mu nnyama. Naye kye tuyagala okugamba nti endabirwamu y'omuntu era n'entegeera y'omwana w'omuntu etuukiridde ku kwagala okwo esangibwa munda mwokka. Naye okunoonyeza eri ebintu ebirala ebiri wabweru wo, muganda wange, ojja kusanga ng'oviiriddemu awo. Nga newankubadde osobola okubeera mu ssanyu, nga newankubadde osobola okubeera nga owulira osiza otambulira mu bumu, era ng'olaba buli kimu kitambula bulungi wakati wo n'omwagalwa wo, naye kino kisoboka bulungi nga guzimbiddwa mu kwemanya ggwe nga ggwe. Entegeera ey'omutendera ogwa waggulu ogw'abantu ababiri abasazeewo okubeera nga babeera babiri mu kusalawo kwabwe, naye nga si kyetaago, naye okubeera nga babeera nga batambulira mu lugendo lwe lumu. Okwagala okwo okwesiba mu kwagala ne gye tuyita crush oba n'obufumbo obutuukiridde, ebiseera ebisinga buviira ddala oba obulimu essanyu buviira ddala mu bulamu obw'enkolagana ey'emabega kwegyo emyoyo egimu. Tuyagala tubategeeze nti buli omu ayina ekika kye mu mwoyo, ekikola era ekikolaganira awamu, era ng'ebiseera ebisinga babbulukuka basobole okubeera nga bakola, basobole okubeera nga batambuza enteekateeka yaabwe wamu, kibayambe mu nkula yaabwe ng'abaana oba nga ab'ekika ekimu. Ezimu ku zino zisobola okubeera nga nteekateeka ezibeera zituddemu amayengo ag'ekizikiza ag'obuntu, kibasoboseze okubeera nga batuukiridde mu kaseera ak'omu maaso mu kweyubula kwabwe. Buli kimu kye babeera basazeewo kiba kirina omugaso, era nga kibeera kisaliddwawo nga tebannaba kujja ku sseŋŋendo oba kubbulukuka. Y'ensonga lwaki ebiseera ebimu osanga nga omuntu amanyi buli kintu kyonna, era nga ebiseera ebisinga nga omuntu nga bw'atyo amanyi n'omwagalwa we nga tannamusisinkana. Naye tuyagala tubategeeze nti obufumbo nga bwe buti oba enkolagana nga bw'eti ey'obufumbo ebeera tetuukiridde ddala kuva mabega, era nga ebeera ezze esobole okubeera ng'eteekawo okusonyiwagana era ekomekkereze mu kaseera akatuufu. Ebiseera ebisinga kyetaagisa obulamu bungi omuntu bw'alina okubeera nga abbulukuka mu nsi ey'emyoyo okusobola okubeera ng'atuukiriza ekyo ky'abeera yategeka emabega eri omwagalwa we, eri bazadde be, eri abaana be, n'eri balirwana bwe. Awo babeera bayatuusaako obuvune mu ngeri ey'endowooza oba mu buliwo mu buntu. Y'ensonga lwaki obufumbo obumu n'enkolagana emu etandikira mu ngeri nga nnungi, naye ate n'egenda ng'ekaddiwa mpola mpola. Enteekateeka eno weebeera nga etuuse ku nkomerero yaayo, era ng'okwagala kutuuse ku nkomerero yaakwo, bonna ababiri ababeera oba emyoyo ebiri egibeera mu nteekateeka eno babeera ba ddembe okusalawo okubeera bokka bonna oba okuyawukana. Naye ebiseera ebisinga kyandibadde kirungi buli omu ku myoyo gino gibeere nga giwuliriza ssenga w'omutima waagwo era gikole okusalawo okuviira ddala ku mutima. Okusobola okubeera nga otegeera ensalawo y'omwoyo wo oyo akutudde munda. Okusalawo okutukuvu kukkiriza buli kinnoomu okubeera ng'atambulira mu nzikiriza gy'abeera ayagala. Naye eri abo abaazuukuka era nga batambulira mu mwoyo, babeera tebakyakkiriza nzikiriza za nsi na nteekateeka za nsi okubeera nga zibasalirawo n'ebye babalina okubeera nga batambulizaako obulamu. Emyoyo egibeera emyoyo egibeera gikuze era nga gikuze gijja gifuna amaanyi ag'omwoyo munda mu gyo era nga girina obusobozi okubeera nga gyetengerera mu nsalawo yaagyo ey'ebintu byonna gye bibeera bisisinkanye, nga gigamba nti weebale ku lw'endowooza yo, naye nze nsazeewo okubeera nga nnondawo mu ngeri bw'eti. Mugenda mutuuka mu kadde ak'amaanyi mu mwoyo, si mu ngeri ey'omutendera ogwokusatu amaanyi ago eri abalala, naye amaanyi ag'omwoyo, amaanyi ag'empulira yammwe, obuvumu ku ebyo bye musalawo n'obusobozi bwammwe okubeera nga mukola ebyo ebibeera bisaanidde, ne mukola ensalawo nga musinziirira ddala mu kuva mu kifo eky'okwagala, mu kifo ky'okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'okutya obwo obuyinza okubeera nga bumeruse wansi wabweru bw'obwakatonda bwammwe oba bw'ekyombo kyammwe. Ky'olina okukola, tolina kugaana oba kulwanyisa kutya, kubanga kutya kyakulwanyisa kyamaanyi nnyo ku mutendera ogwokusatu. Naye kkiriza obeere nga kkiriza obeere ggwe ky'obeera oli, era okkirize otambulire mu mazima go. Mu ngeri eno okkiriza n'otambulira mu mazima agakutuddemu, kutya atandika okubeera ng'asereba. Era mu ngeri eno oba oyongera okufuna okutegeera n'okumanya, kubanga omwana w'omuntu emmeeme ye n'endowooza ye buli kiseera ebeera eyagala kwekuuma, nga teyagala kubeera nga buli kiseera eba eyagala kubeera nga yeekuuma ku lw'ekyo ky'ebeera emanyi okuviira ddala ku ntegeera ey'awamu. Naye olina okutandika okwesomesa ggwe ng'omuntu okukola okufunanga entegeera, otegeere nti kino kirimu okutya, era mu ngeri eno ofune engeri w'osobola okubeera ng'okyusaamu endowooza yo ogizze ku mazima go agakutudde munda mu ggwe. Buli w'okola kino, buli w'okola kino kibeera kikufuula ow'eddembe ng'omuntu. Tuyagala tubategeeze nti buli kimu kitambulira ku nteekateeka entukuvu, okuviira ddala ku muntu mu bwannamunigina n'okutuukira ddala ku sseŋŋendo okutwaliza awamu. Mukkirize buli kintu kyonna kitambule nga we kirina okutambula. Mwesige omulongo wammwe higher self okubeera nga akola, okubeera nga akola, okubeera nga akola ebyo by'alina okukola to run the show, okubeera nga ng'akola by'alina okubeera ng'akola mu kadde kano. Buli w'omukkiriza okukola ekyo, buli w'omukkiriza okukola ekyo, newankubadde ebintu bibeera bikalubo, ye akusoboseza okukuwa ekyokuddibwamu. Na gutyo tukusaba omwesige. Yeffe abatuuze abasengendo ez'obwajjajja Ddungu. Atenderezebwa agulumizibwe Owekitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe.